Kagombe kafuze ensinga etangadde ng'omuyaga guyise ng'ennyanja ekkakanye naawe ntunula nnengera ewaffe si wala eno bamalayika nabo nno bampenya luno olugendo ndikunyumiza muganda wange lubadde lwadduukadduuka gagamayengo n'omuyaga ku nnyanja ebikambwe ennyo bijjukira n'enkukumuka omutonzi omwesigwa entala nnwanidde ng'enkwe azitebuse seetaani ng'aswadde olwo ebuvanjuba emmambi erabise nga ekiro kiyise ng'enkya etumbudde nesunga enkyeyo bannange lowooza olunaku olwo luliba lwa njawulo lwendiwona ensene y'effujjo libatya essanyu nga ntudde n'omulokozi obulamu obwo buliba busufu nnyonnyo tunyumye byonna mu maaso ga kitaffe atukulisa olugendo olwo lw'ensi ng'olwo biwedde eby'ensi ey'edda obulamu obwo buliba busufu nnyo tunyumye byonna mu maaso ga kitaffe atukulisa olugendo olwo lw'ensi ng'olwo biwedde eby'ensi ey'edda suubira okukulaba awo ku lubalama ng'omuyaga guyise ng'ebyedda bikomye nga bwe ntunula eruyawo mwenna bwe twabeeyo muli wali mumema ngeno tusse ekikowe olwo tuyimba tutendereza omutonzi waffe atuwanguzisa yebale luno luli kirako lw'Abayisirayiri eri bwe basomoka ennyanja emmyufu balibeerako etalo wamma kayisanyo eggulu lisanyufu okutwaniriza ngene ennanga zivuga bonna ng'ennyimba mpya ng'ebikadde biyise abange nesunga naye ziri musanga omuntu yenna atalirabikira mu abo abali babawangudde waliwo be mulisuubira tyekyoshua ddi lugundi alina okulabika mu magemage wonna wonna nga buterere basigadde Misiri kyokka nga be mutalowoozanga bwe mukuba amaaso agobye ku lubalama sabira tusabiragane muganda wange tulabaganeyo ku makya gali nesunga enkyeyo bannange lowooza olunaku olwo luliba lwa njawulo lwendiwona ensene y'effujjo libatya essanyu nga ntudde n'omulokozi obulamu obwo buliba busufu nnyonnyo tunyumye byonna mu maaso ga kitaffe atukulisa olugendo olwo lw'ensi ng'olwo biwedde eby'ensi ey'edda nesunga enkyeyo bannange lowooza olunaku olwo luliba lwa njawulo lwendiwona ensene y'effujjo libatya essanyu nga ntudde n'omulokozi obulamu obwo buliba busufu nnyonnyo tunyumye byonna mu maaso ga kitaffe atukulisa olugendo olwo lw'ensi ng'olwo biwedde eby'ensi ey'edda obulamu obwo buliba busufu nnyo tunyumye byonna mu maaso ga kitaffe atukulisa olugendo olwo lw'ensi ng'olwo biwedde eby'ensi ey'edda obulamu obwo buliba busufu nnyonnyo tunyumye byonna mu maaso ga kitaffe atukulisa olugendo olwo lw'ensi ng'olwo biwedde eby'ensi ey'edda Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda amanya n'eddoboozi yenze Pastor Martin Timothy Lubega owa Theos Divina Sauter Church Kitemu Kivu Kampala Uganda
nebaza Mukama nate atuleese akawungeezi ak'olwaleero oba emisana ery'olwaleero okusinziira mu ggwanga lyonna gy'oli. Balamusizaako mwenna abali e Uganda, abali ebweru wa Uganda, mwenna abampuliriza ku mikutu gyaffe egy'enjawulo. Soba mikwano, leero olunaku lwakuna era nga tuzze okugabanako awamu ekigambo kya Katonda, obubaka bwa Katonda mu saaviisi yaffe eno ey'olwokuna. Tuzze tusoma ku 7 seals oba buyite ku bubonero omusanvu bwe tuzze tusomako, bwe tuzze tuyigako wano buli lwe tubadde tujja buli lwakuna ebiseera ebisinga nga tuyiga okusobola okulaba amakulu g'obubonero buno omusanvu, era tugenze tutuuka ku nkomekerero y'obubonero buno omusanvu, era nga tunaatera okubeera nga twolekera ekiddako oluvannyuma lw'obubonero omusanvu mu biseera eby'oluvannyuma. Naye mukwano gwange mpuliriza, tosala busazi ddiiro n'ogenda ku kiddako nga toyise mu mulyango ogukutwala ku ekyo ekiddako, nga tetunaba kusala ddiiro eritutwala ku kiddako, kubanga ebyawandiikibwa bitulaga nti oluvannyuma lw'obubonero omusanvu wayingirawo ekirala, kuba obubonero omusanvu bwe buintroducing oba akabonero ak'omusanvu. Ku bubonero buno omusanvu, akabonero ak'omusanvu, twalaba nti omwana gw'endiga bw'akabembula waliwo akasiriikiriro mu ggulu nga kitundu kya ssaawa. Naye nga sinabagenda mu maaso nakusomesa, njagala tusabe wamu essaala eno, gamba nti ayi Mukama, nkwebaza olw'ekigambo kyo kubanga kiramu era kikozi. Nsaba okuluŋŋamizibwa omwoyo wo nga njiga, era byenjiga biyingire mu nze, mu linnya lya Yesu Kristo, amiina. Obubonero buno omusanvu tuzze tubulabanga nga bubikulwa kamu ku kamu ne kyekaleeta, naye olwaleero njagala okubulira obubaka obulaga the transition into the 7th seal, the transition into the first trumpet, or the transition into the 7 trumpets. Ngenda kubulira obubaka nga bukulaga nti okuwaanyisibwa okutwalibwa mu bubonero mu bugombe omusanvu, okuwaanyisibwa okutwalibwa mu bugombe omusanvu. Ebiseera bisinga abantu bamisplacinga akagombe akoogerwako akalivuga akamu ne bakamisplacinga n'obugombe omusanvu. Ekyo kireetera butabeera muntu afaayo kuyiga Bayibuli, kugikwata n'ogiwa obudde. Kano olw'ensonga eno, akasiriikiriro akaaliwo kali ke twalabako luli akatwalanga kitundu kya ssaawa. Leero ngenda genda mpola mpola, saagala kuleka muntu n'omu kuba njagala tuyige eno bagiyita Bible study. Esomesebwa omusumba Martin Timothy Lubega owa Theos Divina Salta Church wano mu Kitemu Kivu, Kampala, Uganda. In fact tugenda maaso n'omulimu gw'okuzimba ekkanisa, twetaaga okugisereka
ng'ogyeko ekyo gisereka okugamba nti tugigyeko engalo ekkanisa eyo nga buli kimu kiwedde kyetaagisa $7,000 egya $. Okugaa nti buli kimu kiwedde. So anyone can stand with us. Mukama yeebazibwe. Okulaba nti buli kimu kiwedde, tumaze ogizimba, tumaze okusika amasannyalaze, tumaze okusiiga langi, tumaze okusiba siiringi, buli kimu. Toilets ziwedde bulungi nga za mulembe. Ne twongera n'okugulako ekifo kya paakingi, ate era n'okuzimbawo Sunday school kye bayita church eri complete. Twetaaga $7,000 egya $. For now. But nga ministry yaffe bweri ngazi, sijaga nti tuba tumaze sente tukyazeetaaga because tukyalina ebirooto by'otutuukiriza. Gwe atamanyi birooto bye tulina leero ndowooza ofunye omukisa nkubuulireko ko. Ebimu ku birooto bye tulina mu Theos Divinus Outer Church, tulinamu ekirooto ekya church planting. Bwe twogera ku church planting tutegeeza okusimba amakanisa amalala, okutandika amakanisa amalala. Bwe tumaliriza ekirooto kya church planting okissa ebbali, in fact bino ebirooto birina natambulira wamu. Ekyo bw'okissa ebbali waliwo ekirooto ekirala kye tulina. Tulina ekirooto eky'okukola television station ey'okubuulirirako enjiri nga ya njiri si ya kunoonyezaako ssente. Television station nga ya kukola njiri, ya kubuulira njiri. Eyo nno yeetaaga obukadde 5 obwa Uganda okusobola okubeera nga tugiggulawo. Okwo bwe kuli okugula ebyuma bya studio by'omulembe, wawo computer eyitibwa gaming, byonna nabikolako dda research, so mmanyi bulungi nnyo distribution ya ssente ezo bw'ebeera egenda okubeera nga tuggulawo television station. Because emu ku njiri gye tubuulira, wawo TV z'abasajja ba Katonda wano nga tebasobola tukkiriza kugibuulirirako, era nga kibeera kijja kuba kizibu nnyo okutwalayo enjiri eyo. Because emu ku gye tubuulira ejja n'ebanga ekontanamu n'ez'abannaffe abamu. So nga ffenna tuli mu mulimu gwa Kristo, tetulina kontana. Asomesa emizimu gy'osomesa, naye nange bwe nvayo neŋŋamba nti Mukama naye atugamba bw'ati, bw'olaba olina gisigalako gisigaleko, oba bw'olaba olina givaako osomese Kristo, giveeko osomese Kristo. Obulokozi bwe buto bwe bwandinyumye singa tuba tweyigirako. Naye leero kizibu okutwala enjiri zaffe ezimu ku TV stations z'abannaffe. Kati nga abalengerera ewala tujja kwetaaga television station eyaffe. Eyo twetaaga $5,000,000 kubanga tuli mu mulembe gwa digital. Ekkanisa ya Kristo ne mu bwengula weeri, ntegeeze ensi ya tekinologi mweri nnyo. Tuli ku nsi etambulira ku speed nga twetaaga television station
eyo nno nga kyekimu ku vision yaffe ey'okutuukiriza. Ekirala wano mu Theos Divinus Outer Church, the fact of the matter nti tuli family ya Katonda, twetaaga okugula amaka ga Theos Divinus Outer Church, amaka nga gasobola n'osulwamu abantu. So twetaaga okugula ekifo nga it is called Theos Divinus Outer Church Family Home, nga eyitibwa Theos Divinus Outer Church Family Home. Yesu Kristo yajja kutujja mu bwamulekwa, so whereby nti omuntu yenna azze mu Theos Divinus Outer Church, singa obeerako embeera egamba nti tolina maka oba temulina wammwe oba tolina wammwe, nga bw'ojja mu Theos Divinus Outer Church oba ozze mu family era ewammwe oba otuuse, nga Mukama ne bw'aba akuyise, amaka ga Theos Divinus Outer Church ago nga galiko n'ekijja ky'Abakristu oba Abakristaayo ba Mukama, cemetery yaabwe nga wairi in case Mukama singa aba akuyise, kubanga okufa kiri nti abantu balina okufa when their time has come. Ne tojja kufa obudde bwo bwe tebunnatuuka, but when your time comes, nga omwana wa Theos Divinus Outer Church, kuba Mukama yambikuliringa eri abantu abatalina maka, eri abantu abatakyalina baŋŋanda, eri abantu ng'ali bwomu bw'ati mu nsi, nga takyamanyi na kika kye, takyamanyi wakudda, takyamanyi wakukola ki. So nga in that family oba mu maka ga Theos ago, ba members basobola okuwummuliranga eyo, basobola okuwummuliranga eyo, era nga tusobola n'okugenda nitukolerangayo ku zipate zaffe as a family. Ebyo byonna biri among the vision we have. Bano abaana bamulekwa abatalina ayamba, twagala Kristo kikakasibwe bw'ali taata wa bamulekwa, era nga mu maka ago babeerayo abaana abo bwe bawummula nga bagendayo, ng'omwana wanaagenda ku mukyale waabwe n'alimba ne bakola ku mirimu, nga amaka ga Theos ago gabeeramu baana abo wamu n'abantu abakulu ababeera basobola obbalabirira. So abamu bagiyita orphanage home, naye ffe tugiyita family home, Theos Divinus Outer Family Home. Tugyetaaga. Ekisinga obukulu mu byonna kubuulira njiri kukyusa nsi. Tulina vision ezimba stadium, ekisaawe oba auditorium nga ya kisaawe gye tunasanga enkuŋŋaana zaffe mu myaka gino ne mu girijja. That is to say nti ekkanisa ogaa ntugijjeeko engalo wano mu kusooka gy'emitwalo giri 7 egya $, wabula biri ate ebiddako osobola naawe okiraba nti byetaagira ddala ssente empitirivu. So any support from anybody is highly welcomed and appreciated. The good thing, tuli well organized church. Tulina ba church lawyers. Omuntu yenna ng'oyagala okubaako bye tutandika okutambuza, osobola okujja ne tukwatagana ne tulaba engeri gye tutambuzaamu obuweereza bwa Katonda. Some of you Mukama babulesinze nnyo to the extent nti singa akuyitira wano sente z'olina ku akawunti yo butitimbe na butitimbe, kirungi nnyo okukolerera abaana bo, naye zonna si z'abaana bo, abo ab'entumbweyo oba b'omusaayi gwo. Already katulina foundation eyitibwa TIDACAF eyamba ku baana abateesobola.
nowenjogerera kati eriyo abaana abeetaaga support mu masomero wenjogerera kati ku kitini Pastor Martin kyafuna nja kugamba nti nze kyenfuna mu kitini kyenfuna I stand with those children but they still need more support. Bible ga kigasa kyo omuntu okulya ensi eno yonna n'afiira omwoyo gwe mu Gehenna. What shall it profit a man to gain the whole world and end up losing his soul in hell? Nina principle kwentambulira egamba nti every child is your child. Buli mwana abeera mwana wo. Owomusaayi gwe oba ow'entumbo eyo si ye mwana wo yekka. Tekigasa kufana kuleka butitimbe na butitimbe bwa dollars ku account oba bwa euro money ku accounts zo. Nga ne bozirekedde bagenda kuzimbamu mabaala kukwanamu bakazi na bintu biringa ebyo. That's why at times ntera ogamba tinga abantu bwe bateeka abaana baabwe mu ddaame kyandibadde na kyamagezi by'obugagga byo ne kubaako ne byoyawulidde Kristo mu ddaame lyo Mukama gwe gwa blessinze mu by'obugagga ebyo. Novaawo ng'agamu ku maanyi go mu nsi g'otuuyanidde ng'okola ssente ogalese gali invested mu bintu by'obwakabaka bwa Katonda. Kati nga ku project ezo zonna ze tulina ate nga tulikakasa Mukama yatuwa vision eyo alina otuyamba zijja kutuukirira. So more support is still needed in all those areas. Ebisigadde sijja kubigendamu nnyo bali nkubuliddeko major factors. That is what we call ministry. Ye church y'ebikolwa by'abatume bw'obozzeeyo. In the book of Acts, bali family, bali kitole, balwananga wamu, omwavu mu bo bamuyambanga. So okulaakulana kikulu mu mubiri gwa Kristo nga tuli kitole. Kawa tosobola kukulaakulana Mukama ne bw'ali kusitula n'ogamba kaweeyawulo obeere wekka n'ojjukira banno nga bimaze kutabuka, eyo si enkola ya Kristo. Kristo ayagala tubeere kitole mu ssanyu ne mu nnaku oba ne mu kugezesebwa. Lwali tuli mu generation nga abalokole abamu bali bokka, buli omu aganze ndi nzekka. Bino byonna bikulaga ebiro bye tulimu. Bible nga bwegamba the days are evil. We are living in the perilous times because the last days will be days of perilous times or perilous situations. The days are evil. Buli omu yeefaako yekka. Eno ye time nze ndaba ekkanisa ekyuse nnyo, kkanisa ya Kristo. Nzijukira mu myaka egy'edda egy'enkumi 2 mwe twakulira ffe nga there was some type of love, kind of love in the church and among church members in the Church of Jesus Christ all around the world. That love is growing cold. Okwagala okwo kwakendeera. Nzijukira mu biseera ebyo abooluganda twekyalirangako
nzijukira ebiseera ebyo abooluganda nga twakolanga bu get together parties. Nzijukira ebiseera ebyo abooluganda in those days nze mu church mwe nakulira mwe twabeeranga nga tukola zi get together parties, abantu nga baagalana. Ate va ku nnaku zino abantu ze bakola get together parties naye nga ate ku mitima beeyinako amakondo amanene. Sigamba nti kati temuzikola, ne leero abantu bazikola but nga buli omu ali ku lulwe. Satan is seriously dividing people, dividing families, dividing believers. All those are the snares of the enemy. But Kristo ayagala ekkanisa yagisange nga bwe yagireka, nga esinzeewo ne kwe yagireka okubeera ennungi. Kye yaleka gwe musingi, naye n'omusingi kati abantu mwaguvaako dda. At times fe abagezako bazza ku misingi, at times mutulaba bubi. In a generation nze mwentera okulaba some people nga when you see their phone calls ng'omanya waliwo obuzibu. People are no longer having the anger for Christ, the love of Christ. But you will only see them in church when there is trouble. Ojja balaba mu kanisa nga waliwo problem, waliwo obuzibu. But when everything is okay, mu church tojja balaba. You won't see them. But when trouble comes, bakunoonyanga mpiso. That's why kati Mukama alina kye yatandise okunnuŋŋamya ennyo. Alina ennono, in fact Mukama yali yakinnuŋŋamya dda naye alina ennono eno yazzeemu ogizuukusa mu nze. Ennono egamba nti leka abantu baleme kutwalanga their small god. Abantu beetaaga nabo bategeereko ku Katonda nga bo. Si bino bya buli budde musumba nteekako ku mukono, musumba nsabiraako. Abantu abamu bamanyidde Katonda ne bayitawo. Mukama ayagala omutegeero, omwetegeerere. I can pray for you and lay hands on you where necessary. But Mukama ayagala omwetegeerere nnyo. Damozi okusa okwagala kweri Katonda. Fall in love with the scriptures. Gwa mu mukwano n'ebyawandiikibwa. Gwa mu mukwano n'ekigambo kya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. So those are the visions we are carrying and the goals we want to fulfill. Any one of you can stand with us in fulfilling all those. Era buli omu measure yonna gy'alina, you can stand with us. Tulina ne church website right now. You can even connect to us to other people. Mukama bakulungamya n'obasindikira website link yaffe www.theosdivinasauterchurch.org. They can try to see some of the visions there, how our ministry is moving, our statements of faith, ne balaba engeri gye tugendamu mu maaso. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Lwaki baba balina okulaba our statements of faith, what we believe? Saagala sente zinandakira, twagala sente ziva mu makubo amatuufu. Saagala oli ateeke sente mu ministry enkya atugambe twagala tusiyaga abaana bonna abali wano.
abasiyazi ezamwe zigira zibeerayo sizeetaaga. Njagala sente ezivudde mu mutima gwabwe akatonda nga teziriiko bukwakkulizo, zikole omulimu gwa katonda. So let us stand together and do that. Today, back to our topic. Nzize okulaga the transition into the 7 trumpets. Waliwo point eri mu 7. Waliwo 7 seals. Era 7 seals tuzimaliriza. Naye nga tulaba nti mu siiru eno ey'omusanvu wennyini weewali ekiyitibwa transition, etutwala mu introduction eya 7 trumpets. Tulaba nti omwana gw'endiga bw'abikkula 7 seals, waliwo akasiriikiriro mu ggulu oba silence in heaven for about half an hour. Nga bwe twalaba mu Revelation chapter 8 verse 1. And when the Lamb opened the 7th seal, there was silence in heaven for about half an hour. Era tulaba nti judgment or the judgments that lead up to the close of the tribulation are now visible to everybody. Kubanga ekitabo kyali kimaze okwanjuluzibwa kyonna nga kyetadde. Omuzingo gw'ekitabo gwali gwonna gwetadde. Kati nga ebibonyoobonyo, ebibonerezo, okulamula kwa Katonda kwagenda okuta eri ensi nga kwonna kweyanjuluza nga buli omu asobola okukulaba. Kati nga kwewuniikiriza buli ali mu ggulu. Ne kuleetawo n'akasiriikiriro mu ggulu lyonna for about half an hour. Era tulaba nti 7th seal, akabonero ak'omusanvu ke katwanjulira akagoberegano k'okulamula kwa Katonda okuddako. Kubanga tulaba nti Yokaana immediately alaba 7 angels, bamalayika abalala 7 nga bakutte amakondeere 7 nga bonna beetegese okufuuwa amakondeere. Bw'ogenda n'obikkula mu kitabo kya Revelation chapter 8, ekitabo eky'okubikkulirwa essuula ya 8, olunyiriri olusooka nga lugamba nti bwe yabembula akabonero ak'omusanvu ne waba akasiriikiriro mu ggulu nga kitundu kya ssaawa. Era olunyiriri olwokubiri lugamba nti ne ndaba bamalayika 7 abaayimirira mu maaso ga Katonda ne baweebwa obugombe 7. Era awo tulaba ne 8th angel oba malayika ow'omunaana akwata sensa. Era bw'oba osomye olunya olwokusatu paka ku lwokuna lugamba nti ne malayika omulala n'ajja n'ayimirira ku kyoto ng'alina ekyotezo ekya zaabu, n'aweebwa obubaane bungi alyoke abuteeke mu kusaba kw'abatukuvu bonna ku kyoto ekya zaabu ekyali mu maaso g'entebe. Era olunya olwokutaano lugamba nti malayika n'atwala ekyotezo n'akijjuza omuliro ogw'omu kyoto n'akisuula ku nsi, ne waba okubwatuka n'amaloboozi n'okumyansa n'ekikankano. Oh my God! Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Tulaba nti once 7 seal judgments nga ziwedde, next part
eya tribulation, ekitundu ekiddako eky'okubonyaabonyezebwa okunene era okulamula kwa Katonda mu biseera ebya tribulation eno ku nsi, tulaba nga waliwo 7 trumpet judgments ezinaatera okutandika. Tulaba nga waliwo okulamula kwa Katonda okwa 7 trumpets oba okwa trumpets omusanvu, okw'obugombe omusanvu. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Obugombe omusanvu buno nga tubusemberedde, waliwo ebintu ebikulu bye tulina okwetegereza nga tetunnaba kulaba bugombe musanvu buno. Ekisookera ddala nga bwe twetegereza, olina okijjukira nti 7 seals zeetisse all the judgments needed to usher in the rule of the Lamb at the kingdom of God. Obubonero musanvu bwetisse, jjukira buli ku kitabo. Ekizize kyanjuluzibwa nga kamu ku kamu kavaako. Kati kamu ku kamu we kavuze nga kavaako, judgment za Mukama first phase ne zifuluma. Era kyotalina kwerabira nti ekitabo ekimala okwanjuluzibwa nga siiru ey'omusanvu egguddwa oba ebembuddwa ng'eggiddwako, mu kitabo kyekimu kino yeewafubutuka ekiddako. Yewali record ey'abamalayika bano omusanvu abakutte amakondeere musanvu oba obugombe musanvu bwe bagenda okufuuwa. Era tebikomaawo, obugombe omusanvu bwe bunaamala okufuuyibwa, series endala ziddeko ze za bowels omusanvu ze tuyita bowel judgments. Ebibonyoobonyo oba okulamula kwa Katonda okwebibya omusanvu, kubanga obugombe omusanvu oba trumpets omusanvu bwe zinaaba zifuuyibwa, tukiraba nti with the opening of the 7th seal, nti mu kubikkula akabonero ak'omusanvu tulabye nti 7 seal eintroducinze oba ereesewo ekiyitibwa silence ng'ekitabo wekibikkulwa. Kati after that ne introducinga 7 trumpets. Kati ne 7 trumpets tukiraba nti after nga ey'omusanvu emaze okuvuga we tulaba tusoma era nga bwe tujja okulaba nti naye ejja kuintroducinga 7 bowels. Katulabye nti the stillness oba akasiriikiriro mu ggulu kaawulirirwa buli omu. 7 seal oba 7th seal bwe yabembulwa, era akasiriikiriro kano ka expectancy oba kakusuubira, kubanga kano ke kabonero akaasembayo ke twalaba, era kaleeta akasiriikiriro akalaga ekigenda okuddako, ekyetegese okubeera nga kiddako, ekitegekeddwa okubeera nga kiddako, akagoberegano k'ebibonerezo oba k'okulamula kwa Katonda eri ensi akaddako. Era akasirikiro twala nti katwala half an hour. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda.
era akasiriikiriro mu budde obwo, after all the vocal expressions of worship previously zibaddewo, okusinza okwenjawulo okwaliwo nga bayimba aleluya, byonna bwe byaggwa, akasiriikiriro kano kajja, byonna ne bisirika, vocals zonna ne zisirika, bamalayika bonna abaali basinza ne basirika, multitude zonna ezaali zitendereza zisinza ne zisirika, kubanga kye baali batunuulira anticipatory, nga bakitunuulira bakirindirira kijja. Ekitabo bwe kyayanjuluzibwa, kye baalaba ekyali kiddako kyali kya mutawaana, era waayingirawo kye twandiyise dramatic pause eyajjawo olw'ekyo ekyalabika oluvannyuma lw'okubikkulwa kw'akabonero ak'omusanvu akaali kakomererayo ku kitabo oba ku muzingo. Jjukira ekitabo ekyo, kitabo kya God's judgments to the world during the tribulation period. Kitabo kya kulamula kwa Katonda eri ensi wakati mu period ey'okuyigganyizibwa after the rapture. Nabagamba nti rapture, okwakkulibwa, kye kintu ekigenda okuddako ensi kyerindiridde mu series of the end time signs. When the rapture is over, or the snatching away of the believers and the dead saints nga bazuukira, ng'emibiri gyabwe gizuukira okuva mu ntaana, wagenda kubeerawo ekiyitibwa tribulation period. Nabasomesa ne baga tribulation period yen eraga nti yakulastinga for 7 years according to the biblical timeline of the eschatological order. Mu masomo gano agakagoberegano k'ebiseera eby'oluvannyuma aga Bayibuli, kikulaga nti after the rapture, abakkiriza bonna nga bamaze okwakkulibwa, kituufu wajja abairawo abayitibwa ba tribulation saints, abantu abagenda olokoka in the midst of the tribulation. Abajja kubeerawo bajja kugumira ebinaabaawo, naye ng'abamu ku bo bajja kufa ng'abajulizi oba nga ba martyrs, because they will be killed or put to death for their faith. In fact, for their faith in Jesus. So n'olw'ensonga eno, mu oda eyo, ekitabo kino ekiriko 7 seals, kitabo kiterese God's judgments during the tribulation period. Okusinziira mu mbala y'emyaka gya Bayibuli nga gibalibwa okuba emyaka 7. But this will be a very long period of time. Bwe giba nga gyayogerebwa in the biblical language, manya nti obudde bujja kuba bunene nnyo. Gibalibwa kuba myaka 7, but jjukira Katonda tabala myaka nga ffe bwe tubala. Kubanga Bayibuli egamba nti olunaku olumu mu maaso ga Katonda, olunaku olumu y'emyaka 1000. So it is all possible, or it is both possible, okubeera emyaka 7 egiri mu earthly timing, oba emyaka 7 in the heavenly language. Era bwe gibeera emyaka 7 in the heavenly language, that is to say period ejja kuba nnene nnyo wano ku nsi, ng'abantu bayita buyisi mu kubonaabona. Kiba kitegeeza ekiba olunaku olumu mu maaso ga Katonda gy'emyaka 1000. That is to say
okubala kuno wekubanga kusigala mu heavenly language, ojja kuddira olunaku lumu olwa wano ku nsi ewa Katonda ojja kubala emyaka 100. Mukama waffe yeebazibwe nnyo, lwe lunaku lwa Katonda wano ku nsi gy'emyaka 100. Wano ku nsi gy'emyaka 100 olunaku olumu ewa Katonda. That means emyaka 7 ewa Katonda ojja kubala wano ku nsi mulina ennaku 365 mu mwaka. Kale ewa Katonda ajja kubala 1000 emirundi 365. Ogwobale nti gwe mwaka gumwe ewa Katonda, then otayimuzingemu emirundi 7 ye 7-year period tribulation time. If nga Katonda agenda jibalira in his own language, heavenly mathematics, heavenly calculation, betudda wano mu earthly calculation jijja kubeera nga bulijjo bwe tugibala nti 1 2 3 4 5 6 7, but bwe gibanga Katonda yagigendera kusigala in the heavenly calculation, boy, that is a very long period here on earth nga abantu basitavinga babonaabona. So what you need to understand is this: teri amanyi budde bwa rapture, teri amanyi lunaku lwa rapture, naye tumanyi season za rapture, because Bible it was season, time and season, but not the real time, not the real hour. The thing is that no one knows the hour, but the Bible gives us the timing. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Or the period, obudde obusuubirwamu. Nga lula bwe mulaba bino, bwe mulaba biri, nga mumanya enkomerero etuuse teri wala. Kati enkomerero ekyali bamikwano, kubanga enkomerero erina okujja ng'okwakkulibwa kw'ekkanisa kusoose kubaawo. Bwe kumala okubaawo 7 seals nazo zibeerewo, 7 seals judgments zibeere unleashed, ziggweko. Bwe zinabeera unleashed ziggweko, then final judgment. In fact, 7 seals bwe zinaggwa waddewo 7 trumpets, then waddeko 7 bowls. Judgments, ezo zonna judgments. After that walyoke wabeerewo final judgment. Final judgment yeyo judgment on the great white throne. On the great white throne. Eno judgment egenda kubanga ezinga ensi yonna. On the great white throne judgment. Bonna bonna abaleba basigadde ku nsi. Then after that judgment, this world will be no more. Ensi ejja kuba tekyaliwo. A new earth and a new heaven will descend, will come. Bible kyeyogerako okufuga ne Yesu emyaka 10 ku nsi, the millennium, the millennial reign, millennium reign. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. And after that there is heavenly reign, okufuga ne Yesu mu ggulu. So ba Jehovah's Witness bo bali aware ku earthly reign yokka. They don't believe that there will be a heavenly reign in heaven, okufuga ne Kristo mu ggulu. So mu ngeri emu oba endala kyengezaako okulaga nti the 7th seal ng'emaze okubeera nga ebikkulwa mu mbeera eno eye bibonereza ebibulayo mu tribulation, mu kuyigganyizibwa, waliyo the trumpet
or the trumpets and bowls. Judgments. Era ng'ebyo okulamula okwo okugenda okuva mu trumpets oba mu kulamula kwa Katonda okugenda okufubutuka mu bugombo omusanvu n'ebibya omusanvu, bwakulaba nti obwakabaka bwa Katonda bukomezebwawo ku nsi. Abamu bagamba nti 7 seals ne 7 trumpets ne bowls judgments nti zonna zinyonyola same period of time, oba nti the trumpets and bowls simply zonna zidavolinga oba overall portion ya 7 seals. Naye nga ekyo kikyamu lwa nsonga nti bw'osoma scriptures buli kimu kijja in series. Buli kimu kijja in series. Kino bwe kiggwa kino nga kijja. So n'olw'ensonga eyo okutegera content eya 7 trumpets, kubanga after the 7th seal tulaba nti wawo introduction eya 7 trumpets, n'okutegera content ya 7 trumpets kiba kyetaaga n'olaba the 7th trumpet, olabe angel bwe yafuuwa akagombe, malayika bwe yafuuwa akagombe mu Revelation 11 verse 15 ega nti malayika ow'omusanvu n'afuuwa ne waba amaloboozi amanene mu ggulu nga boogera nti obwakabaka bw'ensi bufuuse bwa Mukama waffe era bwa Kristo we, era anaafuganga emirembe n'emirembe. Content ya 7th trumpet yeeyo. So nga te content ya 7th seal ya kuintroducinga 7 trumpets. So n'olw'ensonga eyo kino kikulaga nti edescribinga oba kikulaga verse gye tusomye ekulaga 7 trumpet kyekola ne heaven's response to the sounding of the trumpet, olwekyo kyeraga era nekulaga outpouring of the 7 bowls followed by the return of Jesus Christ, because Yesu anagenda kuba tannadda kusalira nsi musango. After the trumpet season zonna, then Jesus will come. After the trumpets and the 7 bowls, then Jesus will come to judge the world. Bible wegambira nti every eye will see him. So bw'ozeeyo n'osoma Revelation chapter 12 ne chapter 14, kino kikulaga nti kikulaga content ya chronology eno. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Era woosome chapter 15 ne 16 with the announcement of the bowl judgments, eno ejja kubeera good review ey'okulaga what is going to happen. So mu bufunze abagamba nti 7 trumpets ne 7 seals ne 7 bowls mbu byonna bye bimu bitambulira mu budde bwe bumu bakulimba, because olwa timing zino zenkulaze ziri mu chapter 12 ne chapter 14, chapter 15 ne chapter 16, zonna funa time ozisomeko. Bino ebintu bigenda tambulira in series nga Bible weebikulaga. So n'olw'ensonga eno bwe tujja ku 7th trumpet tetulabawo nnyo precise definition as with the preceding 6
Instead, heaven's response is seen and heard in anticipation of what the seventh trumpet and its judgment will bring specifically. So this is the kingdom of the world becoming the kingdom of our Lord. Nti zonna trumpets zino kye zitunuulidde bwe zinaaba ziggweddeyo zitunuulira ekintu kimu, the kingdom of the world to become the kingdom of the Lord again. So n'olw'ensonga eno Revelation 11:18 summarizing activities and results, though the details of this are given in Revelation 15 and 16 in the bowl judgments. So olw'okuba tulaba silence in heaven, nagambe wano ndi mukubuuliramu kati ntuli mu transition etutwala mu 7 trumpets, tetunazirabako emu ku emu, batulina ozirabako emu ku emu. Kale mu budde obwa silence in heaven waliwo ekintu ekiri remarkable. Waliwo introduction eya 7 angels bw'oba osomye Revelation chapter 8 verse 2. Nendaba bamalayika 7 abaayimirira mu maaso ga Katonda ne baweebwa obugombe 7. Nendaba bamalayika 7 abaayimirira mu maaso ga Katonda ne baweebwa obugombe 7. Kati wano tulaba 7 angels abaayimirira mu maaso ga Katonda, era mu kuyimirira mu maaso ga Katonda kiraga nti bayimiriddewo ng'abaweereza ba Katonda. Abalindirira order eva mu maaso ga Katonda, era bali well equipped to carry out the trumpet judgments. Bali well equipped okwetika trumpet judgments. Bali given oba baweebwa 7 trumpets. Baweebwa amakondeere 7, bamalayika 7 baweebwa amakondeere 7. Symbolically abayimirira wano for God's provision and authority. Kuba abamalayika bano 7 baali balindirira order eva maaso ga Katonda balyoke batandike okufukirira okulamula kwa Katonda okugoberegana okuva mu bugombe 7. Butuddayo ku katono mu byafaayo wano ku nsi wali mu ggwanga lya Isirayiri, obugombe oba amakondeere gakozesebwanga Abayisirayiri ku mikolo gy'Abayisirayiri gyonna. Ku buli mukolo gwonna ogw'Abayisirayiri bakozesanga trumpets oba obugombe. Ne bwe baasimbanga paredi ey'okugenda mu lutalo era bakozesanga obugombe oba amakondeere. Ne bwe baayitanga public assembly oba okuŋŋaanya ekibiina kyonna eky'Abayisirayiri okubeerako bye bateesa, era baafuuwanga amakondeere oba obugombe oba trumpets. Abantu abamu balina theology aliko enfuufu
Kyova president wa America yali ayitibwa Donald Trump. Abantu abamu bajjanga ku bugombe buno bu trumpets ne bagezaako kuyiiya okuleeta President Trump mu Bible. Simanya biki n'ebiringa ebyo. That is Nepusity theology. Theology w'obuto. So these trumpets, obugombe buno bwakozesebwanga Isiraeli okufufuwa ku mikolo gyabwe gyonna era okusignifyinga important events, okusignifyinga okubeera akabonero akalaga emikolo emikulu. Oluusi egyo gyonna Mukama gye yalinga yabagamba okujaganyanga ku kalenda yaabwe ey'Ekiyudaaya, era kyenkana ku buli mukolo gwonna ogw'eggwanga lyabwe nga Isiraeli. Bu trumpets buno oba obukondeere buno bwafuuyibwanga. So mu eno context they symbolize the announcement. Zino trumpets obugombo omusanvu obugenda okufuuyibwa nabwo bukiikirira okulangirira okwokulamula kwa Katonda, era namba musanvu esignifying a completeness or perfect accomplishment of these judgments. Because number 7 twagisomako nembalaga nti the number 7 in the Bible esignifying kutuukirira, esignifying kumaliriza, completeness, perfection. Yensonga lwaki Katonda ayina ebintu bye yakwekanga bwe yayogereranga mu number 7 ekiikirira kumaliriza, accomplishment. Nabawo example nebaga nti Katonda bwe yatonda ensi eno mu nnaku 6 ku lw'omusanvu n'awummula, amakulu gaakyo yali amaliriza. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda, yali amaliriza ku lw'omusanvu n'awummula. Katonda in fact bwe tudda mu heavenly language, olunaku lumu maaso ga Katonda giba myaka 10 Bayibuli nga bwe tugamba. That is to say, kano kabagezi mwekka, abagezi ennyo, abakuze mu mwoyo ennyo, mwe muyijja okukategeera, atakategedde kaleke. That is to say, Katonda waba yatonda ensi mu nnaku 6 ng'olunaku mu maaso ga Katonda gye myaka 10. That is to say, buli kyolaba ku nsi Katonda yali yakitonda mu nnaku 6. N'abaana b'otannazaala nange be sinnaba kuzaala yali yabatonda dda, n'omukyala gwe nnaawasa yali yamutonda, naawe gw'oli wasa n'omwami gw'olifuna yali yamutondera mu nnaku ziri 6 naye nga tannaba kubaawo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. That is to say, Katonda asobola okuba yamala 6 days ng'atonda, olunaku mu maaso ge gy'emyaka 10. That is to say, Katonda asobola okuba yamala emyaka 6 z'ennaku 6 wano ku nsi, emyaka 6 ng'atonda butonzi. Then on the 7th day, but great theologian gye batwala nti even today the world is still living in the 7th day, nti n'olwaleero abakenkufu mu kusoma Bayibuli, ba professors of Bible and theology bakkiriza era they believe according to the scriptures nti Mukama bw'aba yawummula on the 7th day mu nsonga y'okutonda, yamala okutonda n'awummula mu nsonga y'okutonda. Saagala ojje ebintu in context.
Katonda tabongoota teyeebaka. Naye ekintu kiri kimu kye yawummulako. Yawummula okutonda. Yatonda n'amala. N'awummula. But great theologians, they believe nti today, oba we believe nti today, tukyali in the 7th day, tukyali mu lunaku olw'omusanvu. Lukyatambula eri ku kalenda ya Katonda. Lukyatambula. The day of resting, olunaku lw'okuwummula. So Katonda tagenda kutonderayo omusajja wuwo. Waliwo yayimba oluyimba n'agamba Mukama nsaba ontondera omuntu nga wange w'omu. Nsaba ontondera omubeezi atalaba balala. Yamutonda dda in the 6 days. In the heavenly language, 60,000 years. So in the 7th day, or on the 7th day, God rested. Katonda n'awummula ku nsonga y'okutonda. Kati kigambibwa nti awo Katonda wajjira n'agamba ba Israelites mu earthly days, mu nnaku zino ez'ensi, nti olw'omusanvu lwawulibwenga. Eyo nga ye Saturday ku kalenda y'Ekiyudaaya. But in the heavenly language, this 7th day is still ongoing. Luno olunaku olw'omusanvu olw'okuwummula mu Katonda lukyagenda mu maaso. Bayibuli kyevega nti yenna alwetabamu yo yayaniriza Kristo n'amuyingiza mu Sabbath rest, mu kiwummulo ky'obwakatonda kiri eky'omu ggulu, Mukama Katonda yennyini kyalimu. So it is believed that God rested the 7th day. In the heavenly language, esobola okutwala emyaka emirala 100 eri mu nsi ey'obwakatonda ey'omwoyo. Today gye tusobola okuba nga tetunnaweza. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Ako nkavuddeko. Kati point enkulu eri nti the number 7 in the Bible representing a perfection, okutuukirira. Ate ekigambo okutuukirira tekikoma. Katonda waba alina kyatuukiriza n'amala okituukiriza, aba akimaze okituukiriza. So the number 7, tulaba on the 7th day kyava bagamba wano ku nsi olunaku olw'omusanvu nalwo balwawule ba Jews, not the Gentiles. Abayudaaya so si ffe bannaggwanga. Bannaggwanga yettaamu eriraga banan-Jews. So the 10 commandments and the 613 laws zaali zaweebwa ba Jews, not the whole world. But today zituukirizibwa naffe abatali ba Jews okuyita mu mateeka abiri Kristo ge yatuwa. Love the Lord your God with all your heart, with all your might, with all your strength, with all your mind. Love your neighbor as you love yourself. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Kati number 7 eraga perfection. Yoshua beetooloola Yeriko, bbugwe ya Yeriko 7 times. 7 times. Era omulundi ogw'omusanvu bbugwe n'agwa. Now we are here in this book of Revelation. Tulaba 7 seals. Era tumaze oziraba. Naye tulaba nga the 7th seal era ebikkula 7 trumpets. 7 angels abakutte 7 trumpets. Bamalayika 7 abaweebwa obugombe 7. Balijjukira nkugambye obugombe buno bwo bukondeere buno bwafuuyibwanga Abayisirayiri. Era nebaza Mukama feno mwapasiteri mu university gyensomeseza. Mwapasiteri university tugoberera nnyo biblical order.
eriyo omukolo ogw'okuggulawo ekifo ekya Theos Divina Southern Church bwe kinaaba kiwedde, oda y'obugombe buno ojjagiraba, ojjalaba abafuuwa akagombe, kubanga tugenda kukola omukolo mu nkola ya Bayibuli yennyini. Akagombe ojja kalaba nga kafuuyibwa, ojja kawulira nga kafuuyibwa. Whole community erina owulira akagombe ako, kuba kajja kufuuyibwa in the biblical manner. Newabangawo omuntu afudde mu Isirayiri, akagombe ako kafuuyibwanga ng'abadde w'amaanyi, oba abadde kabona, oba abadde ani, akagombe ako kafuuyibwanga. Newabeerangawo okwawula kabona, akagombe ako kafuuyibwanga. Trumpet. So trumpet zino zakozesebwanga aba Israelites on all national occasions. Ku assembly y'entalo, y'okukola entalo, ku assembly eyitibwa public assembly, ku mikolo egy'enjawulo, ku mbaga, mu kuziika, obugombe obwo bwonna bwafuuyibwanga. In fact wano ntera kiraba mu magye, bw'obeerawo omukulu aziikibwa ng'omulambo gwe guteekebwa mu ttaka nga kkirira, ntera kiraba wano mu magye g'eggwanga Uganda. Wabeerawo munnamagye alina akagombe kaafuuwa trumpet, afuuwa trumpet, ne bongererezaako n'okukuba ebyasi mu bbanga. If not mistaken, bwe nakiraba bwentyo wano ne mu magye g'eggwanga. So trumpet eyo ebeera eraga nti waliwo omukulu agudde, ali mu kuziikibwa, emirimu gye gisiimiddwa eggwanga. Bakabaka b'ensi ne bapulezidenti b'ensi bagezaako nnyo okukoppa biblical order oba godly order, order y'obwakatonda. Kati trumpet zino omusanvu zigenda kubanga buli emu esituliddwa one of the 7 angels. Buli omu ku bamalayika omusanvu ajja kuba alinako trumpet ye gy'akutte. Naye nkugambye egenda kuba esymbolizinga completeness or perfect accomplishment of these judgments. Bw'ogenda mu Yoweri essula 2, Yoweri essula 2, ekitabo kya nabbi Yoweri, the book of prophet Joel. In the English version ojja kusoma Joel, naye wano ojja kusoma mu y'Oluganda Yoweri. Yoweri si Yoweri Kaguta Museveni. Yoweri. Bw'ogenda mu Yoweri essuula ey'okubiri, olunyiriri olusooka lugamba nti mufuuyire ekkondeere mu Sayuuni era mulayize ku lusozi lwange olutukuvu. Bonna abali mu nsi bakankane, kubanga olunaku lwa Mukama lujja, kubanga luli kumpi. Yoweri essula 2, Joel chapter 2 verse 1 again, blow a trumpet in Zion and sound an alarm on my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord is coming. Surely it is near. Mukama waffe yeebazibwe nnyo abooluganda. Bwe tuddayo mu kitabo kyaffe kya Revelation, nabagenda yongera batwala mpola mpola. Bwe tuddayo mu kitabo kyaffe kya Revelation, Revelation okubikkulirwa essuula ya 8, okubikkulirwa essuula ya 8,
olunyiriri tuve ku lwakusatu paka ku lwomukaaga. Olwokusatu luga nti ne malayika omulala najja, infact kanviire ddala ku lusooka osobole otegeera kye tuliko. Bwe yabembula akabonero ak'omusanvu ne waba akasiriikiriro mu ggulu nga kitundu kya ssaawa. Olunyiriri olwokubiri, ne ndaba bamalayika 7 abaayimirira mu maaso ga Katonda ne baweebwa obugombe 7. Olunyiriri olwokusatu, ne malayika omulala najja n'ayimirira ku kyoto ng'alina ekyotezo ekya zaabu, n'aweebwa obubaane bungi alyoke abuteeke mu kusaba kw'abatukuvu bonna ku kyoto ekya zaabu ekyali mu maaso g'entebe. Olunyiriri olwokuna, n'omukka gw'obubaane ne gulinnya wamu n'okusaba kw'abatukuvu nga guva mu mukono gwa malayika mu maaso ga Katonda. Olunyiriri olwokutaano, malayika n'atwala ekyotezo n'akijjuza omuliro ogw'omu kyoto n'akisuula ku nsi, ne waba okubwatuka n'amaloboozi n'okumyansa n'ekikankano. Olunyiriri olw'omukaaga, ne bamalayika 7 abaalina obugombe 7 ne beeteekateeka okufuuwa. Olw'omukaaga nduddamu, ne bamalayika 7 abaalina obugombe 7 ne beeteekateeka okufuuwa. Amakulu gaakyo okufuuwa obugombe bwabwe. Muganda wange ampuliriza, muganda wange ampuliriza, come on, muganda wange ampuliriza. Ng'oggyeko bamalayika 7 waliwo malayika ono ffe batheologians bwe tuyita ow'omunaana eyajja ku kyotezo ekya zaabu. Wo malayika ow'omunaana eyajja ku kyotezo ekya zaabu ng'abafu bali 7 tebannafuuwa bugombe bwabwe. Wano wonna tukyali mu transition etujja mu 7th seal okututwala mu 7 trumpets. Munzikirize nkomaawo, next time nja kutandikira ku malayika ow'omunaana, the 8th angel. Malayika ow'omunaana ajja ku kyotezo ekya zaabu akola omulimu gw'obwakabona. Malayika oyo akola omulimu gw'obwakabona ofaananako ne bakabona nga bwe baakolanga mu ndagaano enkadde ku kyoto kya Mukama mu yeekaalo. Oyo malayika ow'omunaana gwe ngenda okutandikirako olw'okuna olujja, anti tukyali mu transition from the 7th seal into the 7 trumpets judgment. Awo tukyali wakati kati awo we tuli, transition gye bayita akadde ka wakati ak'okuwaanyisa. Tukyali wano mu njiri ekulaga ebiriwo wakati awo nga tetunnagenda mu bugombe 7. Kati ndi mu kusomesa transition period. Wenja okutandikira mu transition period awo we wali malayika w'omunaana. Malayika ono alina obajja ku kyotezo ekya zaabu ku kyoto ekiri mu ggulu. We tujja otandikira tulabe kikyakola ku kyoto ekyo, kikyakola awo ku kyoto, era abaffe ku kyoto waliwo ki, era abaffe lwaki kikulu nnyo asooka akola ekyo ekintu ekyo ku kyoto kye yakolerawo obugombe 7 bulyoke bufuuyibwe. Kuba tulaba bamalayika bali 7 balinze ono amalirize omulimu gwakola ku kyoto balyoke bafuuwe obugombe bwabwe. Abaffe lwaki omulimu guno ono gwakola wano ku kyoto mukulu nnyo okulaba nti gusumulula bali 7 okutandika okufuuwa obugombe bwabwe. Tukyali mu moment of transition. Mukama wampeera omukisa, mbaagala nnyo. Nsigadde nze Pastor Martin Timothy Rubega owa Theos Divinus Outer Church Temukivu, Kampala, Uganda. Saagadde kulemerawo nnyo. Bw'olidde obubaka buwezezza essaawa emu n'eddakiika ziizino kati wenjogerera 15. Mukama abankuumire, mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tulabagane
ku Sande wano ku mpewo obubaka bwaffe bujja kubaayo. Mukama bankuumire.